tukwaniriza olunaku olwaleero nate okubanga otwegasseeko ku lunaku olwokuna beruti era nga ennaku z'omwezi 11 mu mwezi guno ogwa Kasambula ku kalenda y'Abaroma mu mwaka gw'2019. Mbaniriza nate era mu programu yaffe eya Perception nze Grand Abbot Dawesti Zulu okutuusa ku programu eno nga bwe nakusuubiza era nga bwe twasuubiza okuviira ddala omwaka oguwedde. Mu programu eno tusomeramu ebintu ebyo byolaba waggulu nga programu etandika. Tusomeramu metaphysics, tusomeramu Egyptology, tusomeramu philosophy, tusomeramu ebintu ebikwasaganya tusankofo komawe waka, ne tusoma African spirituality. Era ng'olwaleero tujja kuba tuli ku African spirituality mu lunaku bwe ruti era nga mpozi ng'oli mupya ku TV Africa naye nga omukulu gwe nina mu studio takyali mugenyi, yafuuka wa munju, omulangira Kisekwa. Tukwaniriza mukama wange okubanga nateera ozze n'okugattako nnyo okubanga wendi olwaleero. Era nga abadde agoberera nga programu zino twasooka ne tukola Zenith of African Spirituality season 1 eyasooka netambulirako ebitundu ebigendera ddala 8 episode 8 season esooka nekoma era nga waliwo omusingi ogwasimibwa ne wabaawo ebintu ebimu ebyateesebwako naddala mu balabi ba programu eya Perception g'omulabi ewamu n'omulangira Kisekwa n'omuweereza Zulu tusobole okubanga tulaba tubiteeka mu nkola tutambulire okwo then tulabewo enkyukakyuka eyandibadde ey'enjawulo era sijja kubanga mbiyitamu nnyo okuggyako omukulu ajjaba abibannyonnyola we namubakwasa mu maaso awo naye nga kyenzijukira mu biseera ebyo omukulu yatunnyonnyola ku kibiina ekiyitibwa Be Godlike BGL faanana nga Mukama Katonda era mu Zenith of African Spirituality eno no season ya 2 nga olaba ku TV yo era tulina omulangira Kisekwa wabula mu nsonga ezo ezasooka mu season esooka twannyonnyola omwoyo ne tunnyonnyola omuzimu ne tugendako mu okuluuta ne tugendako ensonga zaali mpanvu nnyo okamala ne tusoma ku nsonga ya maama nga Katonda waffe Mother Goddess. Bintu bingi nnyo bye twasobola okuyiga mu kaseera ako byensobola okujjukira ebyenkizo ennyo engeri gye twayogera ku mwana ow'oku kitooke ne twogera mu kukomyawo maama mu lusuku mu ddya ne tuyogera ku nsonga ey'okubanga n'okugenda mu kunyanga okuwerekera kyandibadde nga bamaama be bawerekera kubanga be batwanjulayo ne twogera ku nsonga z'okutuuza ewamu n'okukongojja nsonga zaali mpanvu nnyo era simanyi oba abasinga bakyazijjukira okuggyako abapya naddala ku season eno oba naddala ku series eno ya Zenith of African Spirituality mu Perception wabula tuli mu season ya 2 era nsaba mulangira Kisekwa abantu obabuuzeko ddala osumululire entanda eriwa entuufu kutugenda otandikira season ey'okubiri kubanga manyi mpola mpola entandikwa zaffe nga bwe zigenda paka episode oba paka season yaffe ey'okubiri bwe tunaagituukiriza tulyoke ate tulindire ewalala ewaawo omuzindaalo gukwasiza mukama wange nsensebuse weewaawo ati ekisooka neebazaawo bonna abatulaba nebaza family ya TV Africa nebaza TV Africa nti nange bakkiriza nange nembeera ndi wa family kati ekyo kyamaanyi bantu bangi beegomba okubeera nti babeera identified ne TV Africa kati nze TV Africa ndi family ekyo kyankizo era nebaza nti maama osanga ye yasettinga ekintu ekyo mu ntandikwa y'ensonga zino eza ensonga ezikwatagana ne spirituality bwe tuba tukyogeddeko yennono yaffe bwe tulina ogitambuza nga yeekuusa ku bwe tukwasaganya empewo ezibeera nga zitulamula empewo ezibeera nga zitulamula ye gwe mulamwa gwe tuliko
kakati wabeerawo ennyingo oba ze tuyita pillars abasiraamu oba nenzikiriza abantu abalala wabeerawo nga ennyingo z'obusiraamu zirimeka ttaano waliwo eno neeno oba weewawo n'enzikiriza endala zibeerako n'ennyingo kakati ennyingo eyasooka gye twaliko mu the zenith of African spirituality ennyingo eyasooka ennyingo yali nti bw'obanga olina obwannannyini toyinza kuddukanya. If you own, you cannot control. And when you were in position of management nga olina kyoddukanya kiba kitegeeza kiriko nannyini waakyo. Nempa ekyokulabirako tuzzeeyo a recap abatasobola kukola ki abataaliko nempa ekyokulabirako nti ebiseera ebisinga wabeerawo okusomoozebwa bwe mbanga nina abantu benfunye omukisa okwogera nabo ne mbagamba nkolerayo lisiti y'ebintu 5 by'owulira nti ddala mu butuufu mbirinako obwannannyini mbiddukanya kakati ebiseera ebisinga tewaliwo omuntu eyali ankoledde ku lisiti n'anteerako obulamu life abasinga akuwa mukoko awandiise n'agamba obulamu mbuddukanya kuba tuddukanya obulamu bwaffe osalawo n'ogamba nti kakati ngenda kulya bwe nti nsobola okusalawo nga kaŋŋende neeyambeko ne nga kati kaŋŋende mpummuleko obulamu bwo oba obuddukanya kati kiba kitegeeza bw'oba oddukanya obulamu bwo si ggwe nannyini bwo. You are just in control. You don't own. Kakati oyo owninga ye yateekamu ebirungo mu gwe yakuteekamu talent kati Zulu mukama wange muganda wange ate nga teacher wange ebitone by'olina waliwo nannyini bulamu bwo eyakola ki yabinteekamu era bwe yabikuteekamu ye alina plan lwaki yabikuteekamu era yamanya nti nno ekitone ky'olina yakikusigamu n'akisimba era ye yajja n'akikungula bw'amala okungula n'amanya ono yagenda okigabana kati ffe tugenda ne tuddukanya obulamu bwaffe mu mbeera nti kiringanga ffe bannannyini bulamu kati obulamu bwaffe gye buva obuva n'obuddukiro buli nannyini bulamu ye abeera mukyala ye principle eyasooka tetujja kukozesa mukisa guno kugenda ebuziba kuba mu season eyasooka kyetwaliko principle esooka when you own you cannot control and when you control you have to locate the owner. Okulaga kyono ye nannyini kyenava nteekawo okusoomooza nti buli musajja gy'ali afuneyo omukyala gy'agenda n'asalendalinga ne weewaayo nga ye ogambe nti maama nzize gy'oli neŋŋamba omukyala oyo ayinza okuba maamawo ayinza okuba mukyalawo ayinza okuba sengaawo ayinza okuba jjajjaawo ayinza okuba mukwano gwo ayinza okuba muwala oba muzukulu naye ng'oyo enteekateeka yaliwo nti senga ofunye omusaala nga tonnaba gukwata gukolako kintu kyonna gukwata ogumutwalire omugambe neno njagalako esente za school fees nina ebyetaago bye ye n'akwata n'agabira bw'oba otuuse ku leve eyo oba otuuse ku buwanguzi tewakyaliyo omuntu ayinza kubeera wankizo n'abeera n'obulamuzi n'atuuka ku ntikko bw'abanga talinaayo mukyala gwagenda n'atandika okumulamula ng'omukyala oyo gw'olina muteeka mu mbeera emwagazise kiki ky'oyagala naye okusalawo kuba kukwe lwe lubereberye embeera eyo bwe yali akugambe naye ekyo kyotadde ku lisiti tusooke tukirindeko botereevu tukole kino ekyo bw'oba otuuse awo obeera muwanguzi kankozesa n'omukisa guno mesagi eno ey'amaama okuddayo ku ntikko adde mu lusuku lwe si nnyangu olw'okubeera nti yaseeseetuka ne wayitawo ebiseera biwanvu nga kintu kiringanga ekipya gye tuli ate nga kyekyo kye tuli
naye neebaza nti nfuna omukisa okwogerako n'abantu ab'enkizo ab'enjawulo ku nsonga eno neebanyumirwa okugiwulira naye nga kugiteeka mu nkola ebeera nzibu naye you give credit where it is due kubanga abakulembeze baffe bwe baba bagitegedde tujja kusobola okufuna omukisa okufuna kibayita national consciousness entegeera ennuŋŋamu ey'eggwanga nga etununula okuva mu buddu kati that national consciousness yegenda okutuyamba okuteekawo system mwe tulina okutambulira tuddeyo ku lubereberye kankuwa ekyokulabirako omuzungu bwe yajja n'atuteeka mu buddu obuddu obwo nga tukyabulimu yazimba system kyebayita a dehumanizing system ekujjako ekyobuntu ne tubeera abaddu era nagamba mu ntandikwa nti ffe tetulina kusaba tulina kwebaza omuntu asaba is a beggar ate is a slave nze sinza agenda wa kitange oba bakadde bange nenfukamira nga leero nsaba kulya ku mugaati breakfast nga sinaba nakusaba bo baba bategese dda so enteekateeka eyo senga tulina abakulembeze ababeera nti no beba opinion leaders ng'emabega waabwe balina followership kiba kitegeeza bwe balaba ekintu kino kitwanguyira okununula omuntu wa bulijjo kankweka ekyokulabirako waliwo news report eyali eraga nti waliwo omukulembeze w'eggwanga his excellence Yoweri Kaguta Museveni yali ku mukolo nga presiding over pass out ey'abasirikale I suppose bali ba LDU n'akola listi ya okusomozebwa omuntu omuddugavu walina emu ku nsonga gye yasimba okuteekako essira yokuba nti ffe we look down upon women abakyala tubayisaamu amaaso yemu ku kusomozebwa kwe tulina nti tukyali mu buddu nga kiva mu kamwa k'omuntu ow'enkizo nti no decision ye okusalawo kwe kulina engeri gye kuteekawo enkyukakyuka etali ya muntu omu ne millions of people bw'aba ekintu ekyo aba akirabye kiba kitegeeza waliyo essuubi nti abakulembeze baffe batandise okulaba abakyala nti y'emu ku nteekateeka egenda okutusumulula okuva mu buddu senga tutandika okubasitula ne tubasuusuuta ne tubagulumiza ne tubawanirira ate ne tutabalekerera so n'olw'ensonga eyo gwe omulamwa gwe twasimbako ennyo essira mu sizoni eyasooka ye principle nti omukyala yalina obwannannyini era twakirambika kati gwe omwami ky'oba olina okukola kukongojja mukyala oyo era ojjukira twagamba nti omusajja omukyala takongojja bamukongojja bukongojja kiba kitegeeza n'omusajja tayinza kongojja musajja akongojja mukyala kati omukyala ye aweeka so mu nnono ey'olubereberye eya powalinga bakadde baffe ba ancestors ne bazimba civilization nga tebamaze kufuna support from the development partners twazimba civilization ku lwaffe ffennyini nga tewali abavudde bweru kutukwatirako engeri gye baakikola nti instruments of power obuyinza buweebwa mukyala abo abasinga bwe baatabukira era ddamula ebeera ya mukyala now n'olw'ensonga eyo kimpa enkizo n'essanyu nti nabeeranga n'okutya nti kijja kumbeerera kizibu naawe bonna be kikwatako tuweeyo obubaka bwa maama okubeera nti alina okusoosoowazibwa naye bwe wabeerayo abakulembeze abavuddeyo ensonga eyo ne bagiraba kiwewula omulamwa guno kakati ate omulamwa omukulu ogwa season 2 empagiruwaga eri esooka nti omuntu bw'oba olina obwannannyini toyinza kuddukanya mu lubereberye naye empaji eribwe endala eribwe eti nti ensi eno yonna n'okujjula kwayo so ensi yonna n'okujjula kwayo
the universe efulumya obuyinza oba amaanyi kyetwandise nga energy. Kati agamaanyi bwe gajja bwe gafulumya bwe gajja tugaabuzobinga kyova olaba eno nature yegawanirira kubanga bw'ogamba universe ensi n'okujjula kwayo oba ogatta ensi eri spiritual n'eri physical. Kakati eri spiritual eri mu mwoyo n'eriwo mu mubiri. Kakati eri ensi kye bayita ensi n'okujjula kwayo oba kyoyita universe, the spiritual world and physical world. Kati originally amaanyi ag'obwa Katonda, the divine energies zijja ne zibeera tapped mu physical world. Era physical world tugiyita mother nature, obutonde maama. Kakati amaanyi gano bwe gajja ze tuyise energies gabeera absorbed, gabeera trapped, gawaniri gajja ne gakwatibwa oba ne geewogoma mu nature. Eno nature erina ki? Erina enjazi, erina emiti, erina ebisolo, erina ebiwuka, erina ebyewalula, erina ennyanja, erina emiti twajogeddeko. Kati ebyo ebintu byonna ebyewalu erina ebibuuka birds. Kati ebyo ebintu byonna biwanirira amaanyi ag'obwa Katonda. Kati wuliriza, amaanyi ag'obwa Katonda which is divine. Waliwo enjawulo amaanyi ag'obwa Katonda kye tuyita divine ne godly byanjawulo. Divine amaanyi ag'obwa Katonda ne Katonda. Amaanyi ag'obwa Katonda ne Katonda byawukana. Kyekimu kiri divine, ekirala godly. Kati mpuliriza bulungi, bwe twasembayo okwogera mu season 1 twatunulira omuntu ne tulaga omuntu nti omuntu originally yalina kubeera nti n'atambula n'agenda n'abeera Katonda. Ekyo tekikwasa nsonyi muntu muddugavu. Naye omuntu eyakontrolinga ensi eno yakontrolinga yatujjako n'okumanya ebyama ebyo. Kati bw'oli bw'akyogera ayinza n'okwesisiwala n'afuna olutiko. Naye ago ge mazima. Kumugamba big god like kubeera gwe musambwa. Emisambwa the ancestors bo baabeerawo naye baasooka kubeera bantu ne bayita mu lugendo olwo ne batuuka ne mu lugendo luli olusembayo okubeera nga Katonda. Kaakati omuntu okutuuka mu mbeera eyo okubeera ng'obwa Katonda oba kyoyita nga diet oba kye bayita emmandwa. Emandwa eba tennaba kufuuka mbwa Katonda naye bayita omusambwa. Emandwa ebeera mu divine. Kati omuntu okubeera empeera yonna ey'okubeera omusambwa oba oyina omutendera gw'oba oyiseemu. Kakati omukyala azanya paati nnene nnyo okukwata amaanyi gano agavudde mu nsi ey'emyoyo agazze nga gali divine gabeera at its infancy. Gaba gakyali mato mabujje. Kati ate ffe wano ge tusinza kankwe ekyokulabirako. Kati ensi eno n'okujjula kwayo amaanyi ago bwe gajja kuba gaba gafuluma buli lunaku buli sekendi amaanyi ago ensi ge gaweereza. Lwaki egaweereza? Ffe wano eno tuli ffe incubation hub. Ebyandibadde ng'ebisosonko muyina okola ki? Okwalulwa amaanyi aga Katonda. Gajja ne gabeera mu bwa Katonda ne gadda mu Katonda. Kakati twayogera ku soul gwe obuyinza obukutuddemu. Naye ne wabeerawo spirit gwe muzimu gwo. Kati ne wabeerawo body gwe mubiri gwo. Kati season 2 twogera ku mubiri. Tuli ku mubiri. Season 2 twogera ku ki? Ku mubiri. Kati omubiri guno kikwewuunyisa nti omubiri gwo gulina okukyusa amaanyi ag'obwa Katonda agakyali mu buto gatuuke mu mbeera eya Katonda. Gajja mabujje geni gasenvule gwe mulamwa omukulu. Kitegeeza nti bw'obeera nga amaanyi gano gonna gakwatiddwa mother nature nga gawogomera mu bisolo
mu byewalula mu biwuka mu binyonyi ne gabeera nti nno gabeera mu njazi ne gabeera mu miti ffe tukola ki tugenda ne tugasinza eri gye gali kati ne gatutunuulira ne gagamba nti ate ffe mwe mujja okutusinza ate ffe tuliwo tubadde twetegeka muzze kutununula eno mu njazi gye tuli mu butonde buli obulala kubanga ffe tulina okuganunulayo y'ensonga lwaki mu nteekateeka eyo omusajja akongojja omukyala n'agenda omukyala oyo n'aweeka omwana oyo that's the instrument ffe tulina okugjayo amaanyi ago agazze ne gawagamira mu nature mwe gali mu bisolo mu njazi mu miti nga bw'ogamba ogwo miti we wali obuyinza bwa nakayima kati buba bwetaaga kubujjawo bukyali at its infancy kati obulombolo bwaffe n'ennono kiyinza okwennyamiza nti tusinza ebintu bikyali mabujje ate bye tusinza byo bye birina okutusinza omubiri gw'omuntu gwa nkizo gw'amaanyi nnyo nti nno ekintu bw'oba tonnaba gutegeera bw'omala okugutegeera gusinga amaanyi n'okusinga atomic bomb oba nuclear bomb ebyokulwanyisa nti emmandwa zino zonna z'olaba nti ziri awo zitandise okubeera nti nno zitwekyukira ne zibeera nti zitandise nakulya ffe okututulugunya okutulumba zitubanja tuzikyuse tuzizzeeyo nga zikuze kati awantu awateekerateekerwa the divine okubeera transitioned into godly that is what is called a throne engule sokoleke bwe nkikomyawo mu lulimi lwange olwangu ennyo abamwe bagamba lwa street nesi lwa street ogambye amaanyi ago bwe tugaleka eri mwe gatuukidde gaze mu nkola eyo divine gatuukidde mu miti gatuukidde mu bisolo mu migga muki gajja gakyali mabujje kati ffe tulina ganunulayo tugakuze gakulire mu ffe incubation hub galule gasembule otuuka kuki ku level ey'okuntike ya Katonda kati ekitegeeza wenteeka mu example ya leero bw'ogambye nti gatuuse gatwekyukidde gatandise kusala ffe kwe kuno mu example y'amangu ng'abaana b'oku nguudo tuganye okubakuza enkya be batandise otufumika ebiso tujjako amasimu buli kimu bakitwala kubanga tuganye okubashapinga okubateeka okubateeka mu kifo mwe balina okubeera kati nabo batukyukidde wali nolaba kana ka myaka 4 myaka 7 kafumita omusajja ebisoka mu jjako esimu kati ze mandwa zitandise okutukola ki kubanga if you look down upon women abakyala bw'oba oba tobawa mwaganya na nkizo okubeera nti balamula obulamu bwaffe ebyo bye bigenda okubeerawo kubanga omukyala ye nanyi kakati omukyala oyo bw'omuwa center stage n'omugulumiza yasobola okukyusa the divine negenda into godly era kuvune bufuko bwa Katonda yes kakati amaanyi gonna ag'obwakatonda ye divine gaba mato ate ffe ennono n'obulombolombo bwaffe tusinzagana amaanyi amato tusinza mandwa era n'otulaawo neekulamula nejja neeyogera olwaleero kugambye enkya gamba si n'omala mwaka mulamba nga you have these sessions naye ng'embeerayo tekyukaaka kubanga bye muliko bya kitolo kyodiringa nakyo kiri divine ekintu kyonna ekiri divine ate tutuma n'amanya oyo divine authority ne tukigulumiza naye ekintu kyonna ekiri divine gwe ng'omuntu gw'olina okkiramula emmandwa zonna kino nkyogera kaati emmandwa gw'olina ogiramula emmandwa si yeyina okukulamula kuba ekyali mu bwa divine naye olina ogiramula otya ng'omukyala asobola ogigamba n'ewulira tomutadde ku lusegere naye tejja kuwululira
kakati tutandike obulombolombo neno okimanyi nti wabeerawo emikolo waneeno egy'enkizo ne bagamba abakyala musooke muddeko wabbali kuba temuli batukuvu. Era watukuvu wa watukuvu munono kubanga bagamba omwana omuto gy'amanyi enkuba gyekola kyetonya. Nze wano weewaawo abamu bagamba sifaanana kuba Muganda, which is true, naye nze nkulidde waneeno kati ebintu mbirabidde waneeno. Naye waneeno awatukuvu wa watukuvu omukyala tolinnyawo Buganda wano munono yaffe. Kiba kitegeeza nti nno emmandwa zonna omuntu gwe ziwulira abeera mukyala. Kati bw'omuteeka wabbali tolina kyogenda kukola ne kisenvula. Era kyovala bagamba wano ensonga z'empewo munnaye teziggwa. Ozikola bajjajjaffe bazikola, buli omu n'azikola, byagaana lwakuba nti omukyala omutaddewa mabbali. Kati bwe tuddayo ku mulamwa nti amaanyi ag'obwakatonda divine ne katonda godly byanjawulo. Naye katonda okubeera godly tabuuka bubuusi, tekyajja buggi ne kibeerawo nti God the omnipotent, the omnificent, ever present. Oyo katonda oyo gwe tugulumiza yatandika kusooka kubeera nga bujje mu divine. Ne wabeerawo omuntu nga mukyala eyali nga awanirirwa abasajja nga bamugulumiza nti queen. N'akola enteekateeka eyo agamanyi getulaba gali benevolent, omnipotent. But omukyala bwe yavaawo agamaanyi tewakyaliwo transition okuva from divine to godly. Olutindo terukyaliwo. Era kyova olaba wano e Buganda abasinga bamanyi kitinda mandwa eri masecurity. Bamanyi nti nsajja. Mukyala kitinda akutindira olutindo olwo. Omukyala oyo kitinda atindira okubeera nti amaanyi emmandwa ziva okubeera emmandwa from divine ne zigenda into godly, emisambwa. Abeera mukyala yakola ekyo. So omulamwa ogwa zenith of African spirituality tusoosowaza omukyala ne tumuwa enkizo okubeera nti ayimusibwa ne tulaga ekifaananyi omukyala bwe yali ku lubereberye. Era ekyo tekitukwasa nsonyi. Kakati tuddayo naye omukyala abeera n'ebikozeso, instruments to effect that process. Ekisooka abeera ne woltari, ekyokubiri abeera ne throne. Ngule throne namulondo walamulira. Kakati munnaye namulondo sikekana akatuuti koolaba. Namulondo lubeera lusuku. Era mululi mu kulubereberye mu first season okusomozebwa okwaliwo twalaga nti bw'oba ng'obadde ogoberera ensomese oba okubikkulirwa kuno zuula omukyala gw'osobola okubeera nti nno omweyabirizaamu omukolera olusuku. Kyali kitegeeza omukyala oyo oba omutegekera namulondo. Awo namulondo weetandikira si kali akatuuti. Olusuku kye kifo amaanyi agali divine ag'obwakatonda agali mu infancy, mu bujje. Mu lusuku we bagakyusiza ne gaddayo ne gagenda kakati nga gali mu bwakatonda. Kyekyo kye bayita namulondo. Kakati kiba kitegeeza ekyo enteekateeka eyo bw'oba tolina bbeere nga tolina nabaana tolina bw'oyinza kyusa maanyi agali mu bwakatonda divine ne gadda mu katonda. Olina okubeera ng'olina ebbeere ng'olina ne nabaana. Kati bw'oba tokirina tosobola kutuula ku namulondo. Ennamulondo kye kifo amaanyi gano katonda g'atuweereza nga mabujje ne tugakolamu omulimu ne tugamuddiza. Y'ensonga, that's the purpose of mankind, to host amaanyi ga katonda agali mu divine ne tumala ne tugamuwa. That's the purpose of mankind. Short of that tuli ku byaffe.
katomanyi kye tukola olw'okuba twalemererwa okutegeera ekintu ekyo amaanyi gano bwe tubeera nago tugaholdinga hostage mu buwambe olw'okuba nti nno emmandwa zino ba the divine authority eba etunuulidde ffe to shape it era it surrenders to us yensonga lwaki ideas z'ebintu bino ng'amajiini oba amayembe oba ebintu byajja gabeera maanyi biteega agabeera maanyi g'obwakatonda ge tuwambye ne tugakolamu omulimu to serve our purpose kyova olaba abantu bayinza n'ogamba nti alina anointing akola miracles kiba kitegeeza amaanyi g'obwakatonda yagawambye agakozesa ebyagalwa bye naye ago amaanyi gaba geetaaga gakwata gagende gye gaava nebeera nga kise cycle ompuliriza neffe amaanyi okuva bwe twajjawo omukyala abasajja baagakwata bagakozesa kutuukiriza bigenderwa byabwe kumanyika n'akola ebyamagero nga you make wonders ensi yonna you make miracles you make magic ensi nekankana akola omusota oba akola ekintu kyonna enkuba n'etonya ne tulowooza ekyo kya bwakatonda in fact kibeera divine that's not the purpose abantu teba infant stage naye at the infancy ekyo ekyawansi ate kati kyekiramula ensi tutunulira bino ebintu ebyawansi bye tulina okulamula ne bitandika otulamula ne tugamba that's the modern civilization. Gundi byansabye kino bino byansabye kino ng'ate goyina obigamba goyina obiramula kati omukyala mu equation eno namulondo etuulibwako mukyala nerinnya mpulira na yakikya kakati naye omuntu awanira olaba in Egyptology osomesa era abantu bakimanya badde balaba TV Africa the original cross was adapted from the Ankh. Kati Ankh eyo bw'ogyetegereza waggulu abamukyala nga musajja omukyala oli atula ku musajja abeera mukyala eno wansi aba musajja kati namulondo yonna weeri omukyala olusuku olwo mwami yalumukolera ye n'agenda mu lusuku olwo n'asanga nga omuddo baagugyemu ebintu byonna babikoze n'atuula mu lusuku olwo n'akolerayo emikolo egiwa enkizo okulaba nti nno amabujje gano ag'emmandwa the divine agagabirira n'agayonsa ne gatuuka okubeera nga gafunye enkizo ne gakula okulaba nga gaddayo gye gaava katonda asindika amaanyi ge naye ffe katonda twamuwamba in fact kikwewuunyisa nti omwana w'omuntu yawamba obuyinza bwa katonda abutuulidde tayagala buta unless nga tuzizaayo omukyala ye muntu omukyala katonda gwe yeesiga era gwe omusajja tewali kiyinza kuweebwa nga totambudde na mukyala kuba omukyala ye tayinza kutuulira maanyi ga katonda amanye obuvunaanyizibwa bwe kubanga she's compatible with nature bakwatagana kubanga nature bwe tugiyita n'obutonde ffe kye tulina okukola kumukongojja ne tumwanirira ne tumugabirira neetaaga kino n'omuweereza kyekyo kye bayita namulondo kakati bw'ebanga ya namulondo bw'ozimba namulonda oba ozimbye obwakabaka butambulira ku myoyo emeka gy'osobodde okununula n'ogabirira ne gikula n'ogizaayo ewa nannyini gyo ekyo buli bw'okikola oba ozimbye obwakabaka oba ekyo kiddemu obwakabaka buli etaano bwalubeerera yensonga lwaki tewaliwo bwakabaka bw'oyinza okundaga mu history buli etaano bubeerawo emyaka 10 ne bugenda kubanga ekyo tebakimanyi gino emyoyo gy'onunudde egy'obwakatonda bwe gituuka ne giddayo eri gyambala kifaananyi kyo bwe gibeera eri oba okoze obwakabaka kubanga emyoyo gino ffe tugituuma amannya jambala bifaananyi byaffe emyaka 10 okuva kati abantu bajja kubanga balaba ekifaananyi kya Zulu nibagamba ayiseewaawo kubanga emyoyo gye wanunula gyatandika okwambala gwe
gyogera nga ggwe gitunula nga ggwe. In fact yengeri naffe gye tusobola okubeera nti no tusambwa wala naturally gino omubiri gujja kuvunda guli biodegradable. Era nekyo kyetaaga okulungamizibwa scientifically. Omubiri gwange gujja kuvunda ne image yange ekifaananyi kyange kijja kusigalangawo kubanga nti bwe mba nkoze enkizo eyo nesitulira amaanyi ga Bwakatonda ne wabeerawo omukyala kwensitula n'empanirira emyoyo egyo n'agigabirira kakati giba gifaanana nze kye bayita omusambwa. Kati egyo emyoyo gy'oba owaniridde bwe gibanga emyoyo 1,000 in your lifetime musobodde ogiwanirira n'omukyalo oyo bwe mutambula naye muba mukoze obwakabaka ng'emyoyo egyo 1,000 gisinza mmwe kubanga mmwe mwaginunula. Kati bw'ozimba obwakabaka obwo nga buli mu nsi ey'emyoyo obwo obwakabaka the tradition gy'oteekawo obulombolombo n'ennono bubeera busobola okubeera nti no buluŋŋamya enensi. Kati ne eri ensi ey'emyoyo gy'okoma okugaziwa naawe enoba ogaziwa. Bafalaawo y'engeri gye baazimba ancient Egypt. Y'ova olaba nti eyo ancient Egypt abantu abo baasigalawo bakyali active. Jukira mu ancient Egypt oba ancient civilization basindikanga bagenda into space exploration. Ne bakkirira ne wansi mu mazzi. Their infrastructure ekyaliwo paaka kati era ekyatambuza abazungu akannaginaji. Bw'owulira bayogera UFOs, unidentified flying objects. The Nile, this space shuttle, the Black Knight. Ejja nekola, bwekola orbit. Erina engeri gye navigatinga nesindika communication ku nsi. Ne wabeerawo bali reactors. Abantu abawulira message eyo naye mu mbeera ey'okubeera nti no civilization eno egenze wala nnyo eremeddwa okudecodinga message gye basindika ate n'okugidetectinga radda zonna. Kitegeeza ki nti abantu bali emyoyo gino bwe baakola obuyinza obwo obwakatonda ne batabutuulira bukotogera eri baakola obwakabaka mu nsi ey'emyoyo. Kati eyo ensi ey'emyoyo ejja without hindrance nejja wano nekola impact. Bo balina obwakabaka era global intelligence community ekimanyi nti waliwo amaanyi ag'abantu abaddugavu era essaawa yonna gagenda kubawamba oba obwengula kubanga teriiyo muzungu akoze maanyi akoze bwakabaka mu nsi ey'emyoyo nabagamba omuzungu tayinza kufuuka musambwa. Ne lwakuba ffe tetunaba kuzuukuka kubeera nti abakyala tubawa enkizo. Bw'obawa enkizo ojja kuba owuliziganya n'obwakabaka obwakolebwa mu lubereberye. Obwo obwakabaka naawe bw'oba ogamba nti no naffe tulina obwakabaka tulina obutambuliza ku bwakabaka obw'olubereberye. Byengeri gye tujja okuwanirira ekyo. Bw'oba nga tobutambuliza okwo wajja kuyitawo emyaka 2,000 emyaka 1,000 obwo obwakabaka buggwewo. Okuba nti obwakabaka omuntu abeera ku ntikko abeera mukyala obwo bujja kubeerawo olubeerera kuba obwakabaka obwasooka era nga bwe bukyaliwo obutambuza abazungu akannaginaji abakyala be balinga balamula. Waliwo nga kusaze kirimi omukulu omu yampereza akatabo bakayita mu matandika kali mu lulimi Luganda. Mu matandika katabo waliwo ate mukwano gwange olwakalaba naye naakategula takyagala kanziriza naye kalinga kannyonnyola okwolekebwa okumu okwolesebwa okulaga nti n'okutandikawo okwo ebintu byonna okubisoma bitegeera nambi yajja n'abisomesanga ki okuva ku nsi ey'omusana najja ku nsi eno eyawansi. Kiddemu abantu bakiwulira ekyo nti ebintu byonna kintu bye yamanya n'erinnya erya kintu lifuna nambi yaliwani gulu ate n'ebintu byonna kintu by'amanyi
ako kawuka ekyo kino kiki Nambi ye yabiyigirizaani kintu ekitegeeza Nambi yajja nga yaaliwo waggulu okuyigiriza kintu na kintu kyalina okukola supportinga wakawana kiba kitegeeza nti nno wali weebuuzizaako lwaki mu banamasole bonna Nambi yatalina lubiri mu banamasole bonna Nambi yatalina lubiri kuba ye teyazaala kabaka yazaala wali weebuuzizaako ye namasole ali luddawa oba Nambi yabulirawa kiba kitegeeza originally Nambi ye yalina okuba kabaka kuba ekigambo kabaka oba Namulondo etulibwako kabaka kiri feminine kyakikazi omusajja abeera katikkiro omukyala n'amuwa instrument of power n'amugamba genda you execute this task kati omusajja ekyo kye yamuggyako ne n'addawo eri ku Namulondo naye ate bambi ne yeerabira nti talina nabaana talina mabeere andi ate omusajja ali shy okudeveloping amabeere n'okubeera ne nabaana ekyo ali shy naye senga kisoboka nakyo yandikikoze naye byonna yabikola ne bigaana kaakati bwe byagaana n'alyoka olw'okuba omusajja twagala nnyo showbiz n'ajjawo Namulondo n'agifuula akatuuti alutaali pulpit kati ffe tutunulira kali akatuuti oli n'atuulako kuliko entebe kuliko matiribona kyeyo Namulondo naye Namulondo edifininga ennyonnyola omulamwa ogw'enkizo nti lwaki ffe tutondebwa nga tuli ne ku nsi tuli ku nsi okulaba nti nno tuwanirira ebyo byonna eby'enkizo ebirina akakwato ku Katonda ne tubimunyunguza ne tubirongoosa ne tubimuddiza ng'omuntu bw'anaagenda n'asima golodi in fact golodi yennyini ali pure nga bamaze omusime bamukuleetera oyinza n'omuteeka wabbali paka bwe bamala omulongoosa n'agira ne bamupurifayinga nawe bwogamba era oyinza n'omuyitako oli namugamba ndeetera kiri ono si gwe njagala kati kyekimu n'amafuta kaakati omusajja ekyo kyamulema bwe yajjawo omukyala yalemwa okulongoosa amaanyi ago ag'obwakatonda ate amale agamuddize so kati ffe abasajja kye twakola tuholdinga Katonda hostage twamuggyako instruments ze yensonga lwaki Katonda abasajja bamuteeka mu buwambe era olwekyo nkiddemu tugende mu maaso kati kiba kitegeeza buli musajja yenna gy'oli ng'owulira olina enkizo ng'owulira olina obuvunaanyizibwa kiba kitegeeza obwo obuvunaanyizibwa ne bwe kaba katono tolaba okutta ballpen eyo kiba kitegeeza nti erina engeri gyekuwanirira nga instrument okubeerako kyotuukiriza kaba kabonero akalaga nti eyo ballpen agitadde mu ngalo zo maama kati omusajja yenna gy'oli ng'olina ekintu eky'enkizo ekikuwa okusukkuluma abantu ne bakulaba ng'omuntu ow'omugaso ekyo ekikufuula ekyo kiba kitegeeza maama yakutaddemu ekitone ekyo obeere nti omulwanirira okumuteeka ku ntikko kati omusajja yenna atalina nkizo kulaga muntu kiggositula okutwala ku ntikko akaseera ke katono ku nsi kuno abakulembeze abatalina nkizo kusitula mukyala naga nze wano ndi wano naye nze nnwanirira ono omukyala bw'aba nga tebaliiyo akaseera kaabwe kaweddeyo oba ekyo nkiddemu tulina n'eŋŋombo wano egamba omusajja oyo yazimbira omukyala enju era neebaza nnyo waliwo wano pasita yakyogera n'agamba nti ennyumba yange eno is my gift to my wife naye omukyala oyo yali amugobye mu nyumba eyo does that make that spiritually the less of who he is to acknowledge nti kino nzizizaayo eri maama w'abaana bange naye yazimba his dream house is a pastor era ennyumba eri awo gaba kumpi awo ne gaba awo
kakati abakulembeze bonna ab'ebyobuwangwa abakulembeze obw'eddiini abakulembeze in fact eddiini kati kyova twebaza wano wenja okwebaliza aba Uganda n'eddagala lyayo ab'obuwangwa okulaba nti omuyima waabwe balonze mukyala balinamu okusika omugwa naye omulala gwe bafrontinga mukyala kati eddiini wano zonna zirina kubeerako bakyala nga bebazikulembera ezaffe wano zennyini obukulembeze bwonna fe abasajja tulina kubeera ba professional assistants nga tetugenze nawala nnyo nze bagamba eddiini ezisinga abantu obungi Bikira Maria sapule ya Bikira Maria omudali gwa andi kakati ate nga concept bagiwamba eno butereevu baba bali bo bakimanyi the Anglican Church predominantly eyimiridde nga omukyala yagikola the queen bali beekweka mu image ey'omukyala naye ate ne bamuggyako obuyinza the Roman Catholic kubanga baba balina okuteekawo omukyala nga tukola ki nga tumulaba omanyi waliwo abatuwa lip service eri omukyala abasajja tukikola nnyo n'osusuuta nowaana omukyala abalokole batera okikola nti bw'abanga abadde mukulembeze agamba my wife is the most beautiful woman naye nga takitegeeza but it's the rhetoric amanyi yenkola kubanga bw'omusuusuuta n'omuwanirira kirina engeri gye ki-openingira emikisa gyo ne feva buli bw'ositula omukyala baba abalokole bakikola nnyo andi ne bakoma okikola abakulembeze abasinga abo ab'abalokole na feva yaabwe ogiraba naye ekiseera kituuse tuleme kubasuusuuta busuusuusi tubakwasa obuyinza obwo era olwaleero nategesa illustrations kubalaga nti yesi nange nkyogerako nange nina omukyala gye nasala endali nga yansalirawo era n'okujja ku mpewo yamaze nakunzikiriza era akabanga kano ketubuliridde okuva omwaka oguwedde buliridde twali kubakomawo mu gwakusatu tuzimba academy ensonga zino tuleme kubeera nga tuzoogerako bwogezi as issues we need to graduate from mobilizing people on a highly relevant cause we mobilize people but we need to take it to another level that we organize those people. So if people are tickled and laugh, there is room that you need to lower their temperatures. Because when you tickle someone, that excitement, the voltage erinnya kati alina wakakkana kati abantu obasiikuula nasangwa okusoomozebwa okimanyi after the first season twatandika on classes on African spirituality kati abantu ne bagamba nti bannaye maama tumuzza tutya mugewaka mudya now knowing nga okitegedde bulungi nti nno okusinzira ku bulombolombo bwaffe n'ennono omukyala she's a cohort she comes as a support staff kati ne bw'onoogenda mu bifo eby'enkizo ebirambika ennono n'obulombolombo bwaffe era omukyala tebamuwa mwaganya kakati basitudenti bo bakutunulira ne bagamba ne musomesa wano lwaki bagira bwe bati kibeera twabeeranga n'okusomoozebwa era abantu abasinga bakimanyi nze bamblaklistinga mu bifo wano e Buganda sirinnyayo ebintu byemugira obeera bagira ne bakubira abakulu era yensonga lwaki nze naddamu ankole gye bannyaniriza ne bategeera message eno kakati twalina okuzimba efacility olubiri era twafuna ekifo tukipangisa tugenda kufunira situations abakiseera bekanajja tuzimba lubiri ekirooto kyaffe okubeera nti no tulina olubiri we tulteeka a facility an academy nga tutula ku square mile mutula ku square ya mile ekirooto ng'abantu basobola okujja ne basoma
ng'abantu basobola ofuna akadde Grand Abbott n'abasambira okumalanga mwaka ng'ajja n'abeera ne mubeera naye ne mutuula naye. African Centered Education ebeera powered by working to follow the footsteps of your teacher. Kati teacher wakeera ku makya n'aba mu maaso probably ayinza okusenya n'abeerako ekintu kyakola paka bwagenda n'awummula ng'olunaku lukoze eki alumaliriza. Ebyo byonna byolaba buli bwasituka bw'ati n'abeerako kyakola olwo oba osoma. Okusoma tekusinga kubeera musira kubeera nti no tuli mu classroom eno eri Eurocentric na blackboard n'akuta ekyoka n'okola African centered otunulira oyo omuntu gwe weegomba n'olaba nga bw'atambuza obulamu bwe. So kakati tuulako n'obeereko ne Grand Abbott obeere mu bulamu bwe bw'aba akedde ku makya okufuna breakfast agikola atya? Yabaffe bw'aba yeebase obira tuuka ne mu kisenge ki alina abaana be abahandolinga atya, alina olusuku lwe, alina compound, alina mikwano gye, tambulako naye okumala wiiki olwo oba osoma. Kyekintu kye tugezaako okuteekawo fe abaddugavu bwekyo bwe twasomanga. Era kyova olaba nti bakadde baffe akwata abaana n'abatwala mu bazadde be ewa bajjajja, abaana abo ne babeerayo bawummule babeera bayiga. Jajja era bwe tunyumya alina ekinyebwa kya box we yakisibangako n'agira n'asutekako ebbuga n'atakomaawo ng'alina engeri gy'avumbikamu lumonde n'amala nga taggula kibiritu wabula ng'omuliro aguvumbise fire conservation. Naye ate takuyita n'agamba baguvumbika bwe bati. Kaakati gwe omuntu kasita attractinga admiration, abantu kasita batandika okwegomba, kiba kitegeeza abantu abo baba baagala batambulire mu bulamu bwo, baba bakuyigirako. Kati ffe wali abatwegomba, of course waliwo abatwegomba n'abatatwegomba, naye bwe baba nga waliwo akwegomba oteekawo embeera nti nno omuggulira n'ajja mu bulamu bwo. Y'ensonga lwaki tuzimba ekifo bwe kityo. Ekifo musazeewo kizimba nkole. Tukizimbye nkole. Buganda lwaki? Buganda baatusindiikiriza. Message ya maami Buganda tebanaa kubeera ready. Abaaliwo abalina okugiggulira bo bagisindikiriza. Abantu bali ready naye bagamba wano Buganda bagamba nti bene yateekawo ennono era n'ennono yagikola ki? Yagijjawo. Kakati tolina bwenza genda mu kifo kya nkizo wano mu Buganda bwe batambuliza ennono n'oteeka mama ku mwanjo kubanga n'ennono mu Buganda mama tabeera ku mwanjo. Kati muba mutandise okubeera mulwanyisa. Kati kanku ekyokulabirako eyasembayo episode twayogera ku kyennyanja era ekyennyanja scientifically is the original over the ancestor. Oli asookera ddala eri. Kakati wane Buganda ewe ne Buganda ekyennyanja mudibo. Era bw'oba omaze n'okukirya omalanga ennaku eziwera nga tonaagenda na mu kifo kya nkizo. Gobaleetera Tariki kuba twali ku Cambrian explosion myaka obukadde 450 years. Cambrian explosion ne tulaba Aegea fish Tariki ne tugivaako ne tujja ku Gonox ne tujja ne tukiraba engeri gye kiva mu mazzi ne kyandiko developing fins ne kitambula from reptile funa backbone ne tulaba lwaki omwana abeera mu lubuto mu mazzi n'afaanana ekyennyanja ne tukitambula ne tukisaaka ne mubeera n'ennono ng'ekyennyanja ekyo ekiteeka wabbali kyekiweebwayo ekikulu ekikusumulula okugenda mu nsi ey'ebuziba ate mu obulombolombo bwammwe mukadde wabbali. Kakati gwe bw'ojja n'ogamba mu lubiri wano tuleese ekiweebwayo ky'ekyennyanja olaba bw'otandika okuteekawo embeera nga okootana n'obulombo n'ennono obuliwo, kiba kitegeeza gwe olinga ng'ayagala okwonoona ennono eyaffe ezimbiddwa bajjajja baffe. Kakati omuntu abeera peace loving ogenda awantu we bakutegeera bano bwe balizuukuka ne bategeera ate kati ekyenno ekisinga okwennyamiza balijja nkole okununula Obuganda. Kati omuntu olina agenda nkole kubanga nti wane Buganda baabusindiikiriza baatugoba oba ekyo kiddemu wane Buganda tolina lubiri bw'ogenda n'ogulumiza maama
bw'oba onoogulumiza maama otandikira ku kyennyanja ate mwattu ebintu bino babimanyi bwe baba babula abaana bakozesa nkejje babimanyi nkejje ate gambe nekibeera kizibu era ffe abataka ab'ennono batuyitanga mu meeting ennono olukiiko olw'ennono olw'enkizo wano mu Buganda tuga naye mu ebintu byammwe mubikola ng'abazungu abanigeria bwe batwe bayonoonye ennono yaabwe nammwe mwagala wano omwami yakyogera akaaba n'amaziga we so touched naye nga bambi ekyo okubikulirwa kwe kwamanyi kankuwa ekyokulabirako nalaba akalango ku tvm nga oli annyonnyola obulwadde obwa sukaali kati eyali amubuuza ebibuuzo naga neffe nga tumanyi nti sukaali tawona n'agamba ye kituufu kubanga risaaki wo awo waaba akomye risaaki wo waakoma akulaga nti sukaali tawona naye nze risaaki gwe nkoze sukaali awonera ddala kati kiva ku ngeri gwe yowa scope of entegera circumference of awareness enkulungo y'okumanya nyako weekoma kati enkulungo y'okumanya mu nnono bwerina okubeera nti eyimusibwa wano mu Buganda yali etekawo embeera nti tusikamugwa ne message ey'amaama kakati mu mbeera eyo oba olina okuvaawo n'ogenda awantu wetagenda kusikira mugwa ne tubeera nti tuzimba ekintu mu mpola abalibeerawo oluvannyuma abafuna okwolesebwa balisanga nga tuzimbye ennono n'obulombolombo nali nsomako mu kitabo ekimu ekya Hosea nga kiraga mu kifo ekimu ku civilization zaffe kubanga Ethiopia no yona yalinga Ethiopia ngiraga lwaki wajjawo obunkenke mu bantu abamu abava ku guild ez'okusoma spirituality emyaka 15 ebekutula ku myaka 7 nga balowooza bategedde nnyo nti obuzibu bwe bafuna n'ekyennyanja buli bumu kyobadde ogerako nti amaanyi we tugaaniriza nga gali mu infant stage tutandise okugafuula okugakozesa ate ebyaffe ne tugatwala eri nti kasita oleetawo ekyennyanja ng'ate amaanyi tugafuddeawo in infancy stage gabanga gagamba ogazzaayo eri mu kyennyanja togakkiriza kkula kyova olaba omuguwa guvaawo n'okulwanagana alese ekyennyanja wano ebintu ne byonooneka nakisoma mu Hosea yali anarati oba ya 543 basobola okugolinga bawe link oba erinnya ne spelling kubanga bwe twogera wano ensonga zino abantu bayinza okugamba tuli mu kubalaata naye tuyinza okuddayo katono ku mukyala abantu bakimanyi abatasobola kufollowinga season 1 nti omuntu yenna ebinyonyi ebyewalula byonna byava mu kyennyanja n'omuntu muno mwava naye kyatwalira ebbanga millions of years nga tugenda through that genetic mutilation kakati omuntu ali upright ku level gye tuliko nga bwe tufaanana yasooka kubeera mukyala naye ng'asobola okubeera ne internal fertilization scientifically omuntu eyasooka okubeera yabeeranga mukyala nti teyeetaaga buyambi kuva bweru kubeera ng'afuna olubuto naye bwe yatandikanga okufunanga olubuto eggi lino lyakulanga ate ne lyezuula nti no omwana gwagenda okufulumya ate aliko yeekubidde ku ludda lumu nti kintu kisajja n'afulumya omwana omulala nga kintu kikazi oba kikyala kakati ne tutandika okuvaamu abasajja n'abakyala naye omuntu eyasookera ddala yali mukyala ne UNESCO scientifically it has been proved mu kitabo General History of Africa book 2 ekya UNESCO General History of Africa book 2 page ya 46 abantu bakiwandike you can google it up the electronic books page ya 46 kuvayo nekulaga nekugamba okusinziira ku waka yenna akoleddwa Dr. Liki n'abavumbuzi bonna omwali ba Kameyi Kamoyi kituleetera okukakasa nti abantu abafaanana ab'ennaku zino batandikira mu Africa ku foothills of the mountains of the moon ku mugga gwakiira